kitalo nnyo kitalo ddala. Waliwo bomu yatulise eyo e Somalia nita abantu 10 ate neerumya abalala 300. Sheikh Hassan Muhammadu ononono ne mukulembeze eggwanga lya Somalia. Yakali entebe myezi 5. Barabasodde okubanga bakozesa emmotoka 2. Ne batulisa bomu 2. Abantu 10 bafu. 3 badusiddwa mu ddwaliro. Nonno myaka 5 emabega. Era mu kitundu kye kimwawo. Bigere bitono nnyo. Era waliwo okutulika okwagenda maaso n'okubanga kubeerawo. Kati kigambibwa okuba nti nno baneeno babadde batagetinze kizimbe ekivunaanyizibwa ku byenjigiriza mu ggwanga eryo. Kati banonono bavuddeyo ne beewaana era ng'ekibiina ekyewaanye kye kya Al-Shabaab ne beewaana. Ne bagamba ffe abakoze obulumbaganyi obwo kati mukolewo kye mukola. Madde mulowooza twasirika naye tukyaliyo. Kibi nnyo era kitalo ddala. 0709-6-8-5-2. Gwena atawanyiza obulwadde bwa awusaza omugejo jo pressure sukaali enamba gy'oyitako n'ofuna eddagala lya abo. Kitalo nnyo kitalo ddala. Ajat Madina na Jemba Amin. Ono nga yali mukyala w'omugenzi era nga yaliko omukulembeze w'eggwanga erya Uganda Idi Amin Dada. N'okunyolwa okungi bambi yafiiriddwako mutabani we Abdul Nasser Mwanga. Ono yali mutabani wa Idi Amin Dada era nga yabibamu ku baana be babe yali asinga okwagala ennyo mu biseera ebyo. Oluvannyuma lw'ebbanga eriwerako nga jjanjabibwawo mu ddwaliro mu ggwanga erya Misiri oba Egypt. Yamaze n'ava mu bulamu bw'ensi. Ono yatuumibwa erinnya lya Mwanga olw'ensonga nti Amin yayagala nnyo ebikolwa bya Mwanga. Mujjukira Mwanga yagaana abazungu okwesenza waneeno n'okujja mu busimanyanga baleeta embeera zaabwe n'ebikolwa byabwe. Kati ono ekikolwa Mwanga kye yakola kwe kwava amutuuma eri erinnya. Ate era ne Nasser yaliko omukulembeze w'eggwanga erya Misiri. So ndowooza otegedde amannya ago gye gagenda maaso n'okubanga agava. Kitalo tebanategeera oba bagenda mukomyawo waneeno oba bagenda muziika eyo Egypt. Naye katulinde tulabe ki ekinaasalibwawo. A fresh kid. Ono esaakalamentu lya Konfirimansiyo yasobodde okubanga alimaliriza. Kale bennabyo byabadde eyo kamwokya. Wabadde John Baptist Sabayiga. Ono nga eddiini wa dinale ya Bwayise. Ono eyamutaddeko omukono era nga yakiikiridde Bishop Paul Semwogerere. Yagenze maaso n'okubanga amukiikirira. Era kati fresh kid eddiini waabanga esaakalamentu lya Konfirimansiyo yalimaliriza ne bamutikkira. Kitegeeza nti awo abalina sitepu endala gy'ateekinze. Naye omuziki gubadde gukyabulaabulamu bambi. Kirabika ebyokusoma bibadde bimutwalaganya naye katusabe nti buli kimu kijja ttambulira ddala bulungi. Kale ebyo bye biriwo mu kiseera kino.